Abechibine chitabenzi kiza mugwanga echa interreligious council batuzza tabamiruka wabachara kupopo pumu ndebe okulaba engeri jiba inzo okumalawo obutabanguko mumakanga n'obusinga bweyongedde nnyo mbiseera by'ekirwadde kya COVID-19. Omusumba Joshua Rwere yagamba nti ebikolwa eby'obutabanguko mumaka wamu n'okutulugunya abakyala bisinze kuva ku buwangwa wamu n'ennono ebiwa abasajja ebbeetu okwetayo ennyo olw'abakyala ne basigala nga basangulirwako ettoomi. Mu Buganda wano ng'omuntu abuuza nnyo wa gy'ogenda okuwasoba okufumbirwa. Kubanga makaba bamanyi nti omuntu ono wagenda okufumbirwa olwedde pati esinga obukulu amaka gabaga gikoze. Olukungaana olwetabyemu abakyala bannaddiini nga boogedde amakulu gaalwo bagamba nti abakyala okwekolera kibayamba obutatulugunyizibwa basajja. Kwekulaba nti omukyala ne bw'aba mukazi gukafunda katya asobola okubaako wansimba sukuma wiki n'afunamu akasente. Tuyimiriza amaka gaffe nga tukola emirimu egy'enjawulo abakyala balima abakyala bakozi ate nga bayambako n'abaami bwabwe. Kw'okusaba abakyala akaboosi n'abakyala okwekwata omusoobooza bimu ku biremesa abakyala okuyitimuka nga Dr. Ruth Ssenyonyi akulira abakyala abafumba abakulisaayo mu ggwanga bw'annyonnyola. If a man comes to me for counseling, he goes straight to the point. This is the problem, my wife is doing this, this is the problem, this, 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 and we finish very quickly. You see, you know. Binabyogeredde ku mukolo gw'okusiima abakyala ogutegeddwa aba Bible Society of Uganda ku Gulf Coast Ekololo. Alabudde abakyala obutakozesa mibiri gyabwe nga balubirira okuzibwa ku mirimu. So there's that unconscious bias. There are issues of sexual harassment. There are issues of aggression. There are issues of discrimination and negative subordinate behavior. Omukolo gwetabyeko ne Ssaabalirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazima Mugaluo akulira ekitongole kya KCC Dorothy Zaka omwogezi w'eggye lya PDF Brigadier Flavia Byekwaso n'abalala aba Bible Society balubirira kulaba ng'abakyala bazibwamu amaanyi okusobola okutumbula embeera zaabwe. Shamshad Nalujia yakusekedde gulu mu Club Kedde TV.